Amanya ze Simon Chris Makanga era nga tubatingiddewo ne STV Embuga n'omukuku na Joseph Tamale mirundi mutabani wa Mole n'amatovu wamu ne mirundi wana tugenda kuba tutunuulira ebizibu ebyo byatu bimwawereza wiiki ewedde abamu kumu okusingira ddala mwali muweereza ebizibu nga byekwasa ku politics mwagala okwebuuza ku Bobi Wine omusango niye emboozi ng'ezo tuzoogerako nnyo lunaku lubeera lwakubiri mu Shato Embuga mu Buganda bagamba nti emala ensonga era ng'ekyo ekituleeta wanene buli lwasande kubaako ettaffaali lye tuteekako ku bizibu bye muyitamu naddala abawangalira wano mu Uganda wamu n'abo abali emitala w'amayanja nga tulaba kwogera bingi kasooke tulabe emboozi y'omukyala ayitibwa Arafa Masaba omukyala ono weeyo mu kikajjo yajja waneeno ng'atunoonya oluvannyuma lw'okulaba STV Embuga nga naye agamba alina ekizibu ky'omwana we mwana wa mwaka gumu n'emyezi 8 naye yagenda mu Uganda Heart Institute ne bamugamba nti alina ebituli 3 ku mutima era ne bamugamba nti alina okugenda mu mawanga g'obuyindi asobole okuba ng'afuna obujjanjabi naye nga kimwetaagisa $18,000 osobola okufuna obujjanjabi. Sigenda kwogera bingi kansooke mubalage n'oluvannyuma tukomera. Embuga emala ensonga. Wiiki eno twatuukibwako omukyala amanyiddwa nga Arafa Masaba. Mukyala Munnayuganda naye ng'era bw'omanyi nti Katonda bwe yatonda n'atussa ku nsi. Ekizibu kye tusinga okuba nakyo nti tetumanyi kikigenda kuddawo olunaku lw'enkya. Tubeera mu nsi ne bukya ne buziba naye tomanya olw'enkya lugenda kubeera lutya. Kyekintu Katonda kyasinga otukweka n'ebintu byatuwa ku nsi oluusi nga tumaze obisaba ne bituukirira oluusi ne tumusaba n'atuwaamu ebintu ebirala omusaba ekirungi ate n'akuwaamu ekibi kwe kugamba okugezesebwa kungi nnyo. Wiiki eno omukyala ono Arafa Masaba yatutuukiridde ku STV Embuga nga omwana we yamuzaala omwana gwe yasuubira nti ajja kuba mulamu bulungi naye baakamutema bwe yagenda mu ddwaliro mu Uganda Heart Institute ne bamugamba nti omwana we alina ekituli ku mutima era nga we tuli wano asaba buyambi gwe atulaba osobola okubaako ne kyokola naddala nga oli muzadde. Nyabo wasiibye oti? Amanya kitegeddeko oli bakuyita Arafa Masaba. Tutandikirewo ku mwana. Omwana bamuyita? Mwana bamuyita Sharifu Sengozi. Wategeera ddi nti alina ekituli ku mutima? Nategeera ng'ebbanga liyiseewo ng'omwezi gumu ng'alwala nga tumutwalako e Lubaga tumutwalako ekibuli ab'ekibuli ne balyoka bansindikawa e Mulago. Ogenda okukebera omwana nga bagamba mulwadde wa mutima. Kino kimaze ebbanga ki? Okuva we namuzaala omwana tatereeranga abeera mu mbeera mbi wiiki emu mulamu wiiki emu mulwadde. Mbadde ndaba TV ya STV Mbuga mbadde njirabanga nga ndaba Mbuga ayamba abantu engamba kanzije wano nange nsobole okufuna obuyambi omwana wange asobole okutereera naye ng'omwana nga ali mu mbeera mbi tanywa bulungi talya bulungi mbeera mbi nnyo. Badde nsaba abantu bonna abali eyo bannyambe naye nsika Embuga naye mmanyi ayamba abantu naye asobola okunnyamba yonna yonna gy'ali. Omwana ono alina emyaka emeka? Omwana alina omwaka gumu n'emyezi 8 n'omwana tatambula tayavula atyawo bw'atyo naye ng'okutuula atuula naye ng'era butereeza butereeze. Taata w'omwana ye omuwuliza gy'ali oba?
taata w'omwana gy'ali naye era kati be bataata bano kasita awulira nti olina ekizibu aye tatera kulabika era alabika kyalumu n'abawaayo kyabawaayo n'agenda naye era nga naye embeera gy'alimu si yeeyo eri awo si yeeyo. Akati bw'ogenda ku Uganda Heart Institute bakugamba nti balina ki kye bayinza okukolawo? Bwe nagenda mu ddwaliro Heart Institute baŋŋamba omwana ayagala operation nti alina ebituli 3 n'omusiwo ogutambuza omusaayi tegutambuza bulungi nti aba yeetaaga operation. Kozi oviiridde wa? Viiridde n'amasuba Kikajjo kyensula. Njagala abantu obakubira omulanga ayagala bakuyambe mu ki ky'osinga ddala okwetaaga? Tensinga okwetaaga mwana wange kuba mulamu. Kuba sente ze bansaba nnyingi sizisobola. Nsaba kunzijanjabira mwana wange okumuwaako n'obuyambi. Era tetuli mu mbeera nnungi eryawo. Omaze ebbanga ki ng'ogenda ku Uganda Heart Institute era bakakebera emirundi emeka? Okuva omwana we yaweza emyezi 2 paka kati mu mwezi gumu mwaka gumu kitundu ali ku ddagala ali mu ddwaliro. Bakugamba buli myezi 3 olina okgenda otwala emitwalo 15 buli myezi 3 olina otwala emitwalo 15 okumukebera. Yakola endagaano n'aleeta omukyalo omuyitale. Omukyala oyo afaanana nnyo Gaddafi. Bazimbe eddwaliro ly'okumukaaga nga likola ebintu ebifaanana bwe bityo ku lw'Entebbe. Instead of going to India, you would be coming here. Wakati ku India kuliko flight costs, air ticket ne maintenance. Eddwaliro eryo lyali badde nga buli munnayuganda yenna alirwanirira, especially ababaka ba parliament. Omukyalo oli bwe yategeera nti gavumenti yammwe y'ababbi ye yabasalira amagezi yafuna looni ne mugigalantinga you were paying naye nga tewali kikolebwa. Yes. Anti kakati eddwaliro eryo yali badde libayamba naye omuntu n'ayogera nti ekyapa simanyi baakitusiba era permanent secretary n'asigala nga atuddewo nga ne minisita atuddewo nga n'ababaka ba palamenti weebali. Yes, anti nkugambye ffe mu byobufuzi batugamba gavumenti erina kyegaba. Governments respond to pressure. Gavumenti erina kyegaba is pressure. Gavumenti etambulira ku pressure mu nsi yonna. Naye mbu abaka ba palamenti bagenzeeyo babatutte emisinde simanyi ekyapa simanyi kiki. Pulezidenti n'akwata abaana baali 10 nga mukanya abakyuba okujja wano n'akwata abaana baali 30 n'abatwala ebuyindi basome. Batwala 5 sente bazibbira mu State House. Si kutwala na weewaabwe kubanga abo abaana buli semester babanga $5,000 naye oli teyakwata na beewaabwe ye yatwalanga 5 sente ng'azirya myaka eki. Kakati oyo akolebwaki ate tolina bwekisanga mu mawulire kuba ekinunula ensi mawulire expose amawulire gawuno tegabiina. Omusajja omulala najja n'abaga nti banaye motoka zammwe bazitundira mu Mbaasa. Gundi gavumenti ya Kenya yakwatako emotoka 10,000 ez'Abannayuganda ezibalemeddeyo nezigabira gavumenti ya Southern Sudan. Sajja najja wano n'alaba pulezidenti n'amugamba nti njagala kukukolera Inland Port e Malaba. Ng'ebintu byammwe byonna bwe biva e Malaba bwe biva e Kenya nze mbibajjirayo kale biremere ku ttaka lya Uganda. Ekyo nakyo kyakomawo. Ekyapa eryalina ettaka eryo bamulumba ekiro ne bakimugjaku bamanyiddwa ne bagenda. Musajja namusanga Kenya
nanga nti ewammwe siridda waliwo eyansaba $5,000 nkomangawo nanjasa omutwe tekyakolebwa kati mpuli akatumba wamala ate azimba inland port ate busaabala that one failed kakati nembagamba ti amafuta ako bwe mutaabe bagezi temujja gakwatako. We discovered the oil before the Kenyans. Kenya is exporting oil. Why? Nti ettaka lyonna pipeline mwegenda okuyita balyeguza bana bawa. Kakati yo Tanzania ekoze pipeline egituusizza kuki yeewaze sente, which means like the hospital you are now going to pay the Tanzanian government for transporting the air because yours senatuuka yeri. Yes, ate tinabagamba nti Museveni akkirize nti alina ababbi be abatalumirwa ggwanga lye agule trailers agula trailers 1,000 n'agenda ne mukola oluguudo paka okuva eyo Bunyoro ne lutuuka wa ne lutabala wa kolasi ne lutuuka emutukula. Ebimotoka 300 biyiwamu, 300 binywa, 300 biri mu kkubo. Cheap. Ate agekenya gayina pipeline. Omusajja mathematician owa Southern Sudan University yatuula wansi n'ababalira ti oyiro waffe wa Southern Sudan bwe tumuyisa e Khartoum sente bweziti n'ababalira bwe tumuyisa Ethiopia sente bweziti tulina n'olusozi twakita yina okubeera okusika ekimotoka bagayisa Kenya bayina pipeline. Yes, kakati ebintu byammwe ebyo mubikola mwe ne mufunamu musotirana. You are going to suffer. The small group. Nze njogedde mbatuusiza wenkoma. The rest of my life now I'm going to devote it for my private life and my family. Nzaita male mukwogera ko omukulembeze gw'eggwanga olunaku lwe baamulangira nti yawangudde akalulu ka 2021 ekintu ebigambo bye yagamba kino ekisanja kyayita hakuna mchezo square ebintu by'obulamu agenda bisaako nyesira kiyinza okukolebwa okwewala abannayuganda ng'omukyalo public okulaba nti bannayuganda bagenda mu buyindi ate nkugambye ti the public yeyamba Museveni era oyo Gidudu eyalimu amasannyalaze era erinnya lye lijja kujja era baliyise mu palamenti era gundi ababali mu ministry ya health era amannya gaabwe gajja kujja gayite mu palamenti. Kati nabaga nti bo gavumenti nga bwolaba ti planning engineer ne gavumenti erina planning authority. Planning authority yetegekera eggwanga bano babahati bakasayija abaagano gitambulirako ne bakola omwambo mu mabira sente amannya gajja kujja gayitemu kuba baja mutiisa nti Abanyoro bamutiise nti Simanya Abakiga bamutiise nti abaki iwe gwenyi era ekyo bula tibakada kati babaagala yiruko ngakikola ati tekiyitawo ngakikola atya. How will Museveni fight corruption? Corruption is not fought by leaders. Corruption is not fought by institutions. Bani abamulwanyisa public mawulire nti amawulire ga Uganda abo bagabusenga bani agagamonita agaki bamafia bagalagira ebyokukola. Media kastemala okweexposinga mu Europe, America kabaka weddemu kubanga ebyabwe biba true naye Museveni muntu era Abanyoro bajja kuleeta Kasayija waabwe era Kasayija akomewo n'embuzi ze era bahati alyokakwota obukooti bwe era akomewo Gidudu abagisiba muleete era akomewo ono omukazi acenja alina omutwe ogumulinga mangada naye akomewo ow'omuherese naye tovumanya omuzeeyita male tuli kumpewo nvuma yantwalibwa pulezidenti nti angobe nagenda nga nzijako ku pologulamu zange mwebaze era bajja kusigalayo oyogera ebigambo binene nnyo era bajja kujja bayitemu kubana bobuuza waliwo akatabo kagenda wandika nembagamba ti look parliament yamu is not a serious parliament. They denied
President Museveni appointed a woman called Mbeiza as minister. Mbeiza was rejected on allegations that she was insane, but she remained a member of parliament. When does she become insane? As a minister or as a member of parliament? Why should the parliament maintain an insane person in the parliament? It is not true. Parliament is not a muntu omulala. Ne bagamba nti Kakooza bamunye obwa minister talina qualifications. Naye nga ate okubeera minister n'okubeera MP qualifications ezimu, Kakooza n'asigala mu parliament. Kati parliament, you tell me, is that a parliament? Kiba kifuuse ki? Yes. Kakati mwe muli ku witch hunting. Waliwo omukyala president yamuwa obwa minister n'omusango n'aguwangula mbw Aigigi agambye talina buyigirize. Is Aigigi UNEP? Hapana. Yes. Kakati ebyammwe nange amutayadi ngenze kwekolera byabe. Nesokolike kankutono nnyo kankubuuza kuba kintu kye watandise nakyo ki ekikuleetedde okoowa? Yes, I'm tired. Let me go and do it. Muwiki emu no surviving gondi gondi assassinations kati ewange eringa barracks. What did I steal? Nga nyamba mmwe n'abaana bange beeralikire ne family neyeeralikire nani neyere as if Jesus came here and went through the sufferings because he was helping his father's kingdom. My father is dead. None of my relatives is in politics. I don't want to be a minister. I don't want to be a president. I don't want to be an MP. Kazinjagalaki. Bw'osalawo nno tawulo n'ogisula wansi olowooza bano abakulwanyisa oba tuwadde kaaganya kujjawo. Abasirunwanirani baziba ki mbakubye ne mbamala. Nze nali njagala ekintu emission ewedde butagamba president nali mubi. Museveni yabategeera n'ennaku ezo yab'embalasinga n'abagamba ekiwandiiko ekimundiitidde mu kitwalira emirundi akiteekeko omukono baayisobola okujjayo ewange. He was exonerated. Kakati mmwe tetujja kujja effort zaffe zonna tuzimalire nga wano nti oyo omukyala yafunye omukisa era nze mu State House nayambanga abantu bangi nempandikira president because the president must have a human face tinaye alumirwa. Museveni ng'ayamba abantu sente naye ng'era baziribisa omwana naafu nga tebazijjeeyo. Kakati awo tulina kukola kintu kimu nti let us bring nze nabagamba ti Museveni ye musajja ajja okugenda mu byafaayo ng'eyalina ideas ennungi ezagagwanga li ate ng'ebweru bamutendereza butendereza. Kakati tulina standard age leerwe ab'e Kenya yatuukadde Naivasha eyaffe tennatandikibwako wonna baagulawo obwegenda okuyita. Kati no kankuweka information wadde ngeyaye bagizimba bana Kenya naye ate sente bazijja ku Bachina nga bbanja loan naye ate kasooka ne kali kagenda bajju tukomanyi lwaki Abachina ebbanja lyali balemeredde okusasula nga baagala kutwala Mombasa. Yes, ate kubaolidde naye kibeerawo. The problem is not to borrow money. The problem is how do you utilize money. Amakampuni abantu bonna basinga obungi bali ku mabanja ga banka. Mu Uganda ekyalema omuntu okutambulira ku bbanja lya banka kiri kimu nti bwakuwola miliyoni 10 n'ojjayo 15 ate ne bagabba bali olizijjawo. How can you ojjayo 10 ate nga interest eri ku kiki ku bibiri naye nga 5 bagabbye bagasigaziza kyobula abakonimeni be babba banka ebyo wano biri abunomu naye ensi zonna in fact nabadde ndabira e Kenya yesterday nga bakugamba nti beewoze ensi kugimalayo naye okwewola si kibi okwewola nga biri productive okwewola nga kiri productive. Where do you invest money? In production. Tulina okumanya priorities we ziti nti kino kyetukola kijja ekyokubiri durability nti oluguudo lubeera ne thickness bweti luwangaala okumala emyaka ng'egiwerako. Mu dia construction ne resurfacing mubiyita ekintu kyekimu. Resurfacing kirala construction mubeeramu emitayimbwa n'akatimba life span myaka 25 wano waliwo ayina life span waliwo ayina garanti nti oluguudo olwo tujja kusigala nga tulabira ebbanga bweriti. Nze nga mu contract bibeeramu era kakati kankubuulira Katonda n'atuyamba ne tuddira ddaamu y'ejjinja eyo enkadde ne tugimaintaininga ejja kuwangala okusinga eno empya. okyogeredde wano yes weewaawo okyalaba STV embuga
until we get leaders abalumirwa eggwanga lino. My fear is twasomanga mu history nti the sick man of Europe, Uganda would be the sick man of East Africa. What is not I'm happening? telling you. Kitagenda bulungi Nti kakati amawanga gali gadduka anti kati eggwanga lyonna okukulaakulana lirina okuteekenga advantage ku linnali waalyo. Habyarimana developed Rwanda. Why? Habyarimana took advantage of the confusion in Uganda and Congo. Rwanda was exporting more coffee. Moi mumuli baana bato. President Moi mu 1983 yajja ku boda ya Uganda nasula ensako za sukali Satu. Era naga nti if I knew where they were selling peace, I would buy for Uganda. Nga Ekisumu factory ye Kisumu yali ekoleddwa purposely for Uganda okulaba akutte omo otegeera ava Kenya akutte omugaati aba ava Kenya baafu nga zonna ze Kenya Museveni tuuku just one gundi yali akyayina amaanyi factory neziddayo mu privatization yababba ne babba n'abalala ne bajja wano. Two, what about gundi ezo factory bateka privatization ababba ne babba. By the time bano we bajira mu buyinza basanga UTC yamini we Kinana mukaga nera. I remember Lugunda yasembayo kubeera Minister of Transport Gundi Leyland ali beyond netuwa basi ne Isuzu naye babba UTC ne bagikumako omuliro mwalimu payers emipiira 9 nga manager bamuyita Songo UTC ne galawo uyakoma naye olowooza bw'oyogedde ku kintu ekizibu kye tulina its leadership. Ulina history alaga nti yaliko president wa Turkey Ataturk but he was the only dictator ne bamubuuza why have you turned out to be a dictator n'agamba nti afuuse dictator so that wabeera dictator n'omubwati n'ateekawo systems ensi kwegenda otambulira ne bwe tulaba kati eti bwe twogera mu supermarket wano e Uganda tulinamu the Ramptons eziva Turkey tulina engatto amasuuti naye wano e Uganda gundi yabagamba Shuhato yabagamba nti njagala mutandika okukola emmotoka nga mugibulamu linnya lya mwana wange Shuhato teri Asian Tigers ezo zonna Thailand amagye ne kabaka be bannannyini nsi tokolerayo fujjo ensi zonna ziba zaba dictator ya sasi ku sasi naye mbwa yigigi agambye otisajje n'agambye akakiiko ka parliament mutemwina gye mulaga olowooza twetaagamu Museveni afuuke mu dictator ate anaafuuka dictator mu bukadde kyaganadde nawandika n'okuwandika mu kitabo kyange naye mbagamba nti why the president has failed to instill fear mu babbi ye yagaana okufuuka kabaka. He became a servant. Museveni yagaana okufuuka kabaka. Look what all African leaders ba-African leaders bonna bwe baafuuka ba president baafuuka kabaka. Why? Nti kabaka aba muntu ngamu naye bamu mystify nga tukita mystification mu mutye nti kabaka atuula ku mpologoma bwati oba kungo nga baagikaza kati bano abantu ne balowooza nti akola ki atudde ku nnamu nti atudde ku nnamu ne bamukola ebintu ne bamutuuma amannya agakangakanga to instill fear. When you look at president si bonna bw'obatunuulira Kawunda yalina akatambaala akeeru nga buli lwakakwata bwati kavaamu amazzi nti asiimula magu witchcraft. Nyerere nga bakuga nti maama we ayina ebbeere limu Nyerere yalina akati kalungu bwe kati nti yakeerabirako e Dar es Salaam n'agenda e London n'akomawo. Moi naye yalina kano kalungu akati bwe kati anti witchcraft. Gundi Kinyatta yalina embooboye gyawuuba ne jaketi ye yatavangamu Emperor Sirasi yatambulanga n'ekibwanga kimuli wano ku kibegabega era ng'ayina empologoma. Gundi Mubutu bamulaganga nga ava buli TV ya Zaire bwe yamulaganga bamulaganga nga ava mu ggulu era nga babaga nti abeera ebubiri ye Bufalansa n'abeera ne Gabaloti ng'ataddeko enkofiira ya leopard yabeeranga ne leopard skin hat kukanga bantu
Kamuzi Banda yali musajja mumpi bwati naye nga okumulamusa oyina okunukiriza nebaga nti is taller than everybody kakati Museveni talina kikanga bantu enkofiira ey'omusajja akangaki yagenda okufuuka kabaka kyobula nti bamutya oba ayina magye bange baŋŋambye saabirabye mbadde mulwadde senyiga nga nnuma salabye sipiiki ya pulezida naye abaana baŋŋambye ndi mukama we agambye bw'ababba sente zange eza leediyo mukama alibalaba. You see, among the Baganda, when you refer matter to God, you are not saying matter to God. It means you have failed. Enough of Baganda Kasatugam, Tioyariku Katonda is dead. Kabaka, Chibaki, all of the doctors, what they do, never come out calling me and teaching. I remember our sentences are radio. Our question Katonda. Lukaga 5 bagire namambe basangayo radio bamutwala mu factory ekola battery nze nemba kubira omusajja bwati owakabina akanene anyambise swaga yagenda na twi yetasindika banyankole bagamba anyambise ekiniga mbwapama mu mpale kagedi nayo bano bagera bugizibiri bo banyambisa swaga tebasindika ababya bakwasiza Katonda naye kitange nagenda nenkuba mwe ogwenengamba naye mirundi nga yakutumye ekintu nakabera mu nsawo nga tikirimu odayakulinyamu kitange nga bali abasajja baali bakamba kyokka Muzeeyita Male yawandulanga eddusu bwati naga nkutumye ekalagana naye okomewo nga likaze enkula amini ngoyinza omugamba nti bamutute mu factory omuli batule nga bwe bali singa tebaliwo amini emitwe nammanvi naye kati abo tabasobola ne kati Muzeeyita Male bajja kudukira mu kooti baddukira eruddawa bagende ewaabwe gye babazaala kabira ziveeyo bakitaabwe bajje bannyonnyole kiyitira Muzeeyita Male olowooza tekyetagisa Museveni afuukemuko dictator mu kino ekisanja okutereeza aba West Africa baga nti you cannot become left-handed in old age ne bwe munaleeta omuvubuka omuto ne bwe munaleeta kati kwe kyenkubuuza does Bobi Wine condemn those things corruption scandals? How many times has Bobi Wine spoken about the radio and the TV scandal? Ekintu ekyo nno kikutegeeza naye bano be bamuwa ssente ababbi bw'olaba babyogerawo. I'm doing more opposition work than the opposition themselves. Nyinza okulaba nga nange ifoti yange siraba development yeekola tayimu yange nange nali badde wakana baana bange ne ku mikolo si yagendayo nkulize enfulize wa myaka 6 emikolo sigenda siziika sikola ki becoming isolated benwani nabo tebaliyo kubanga tibakitegeera the normal media institution nebeerawo sikande ey'amaanyi neetanyega immediately. Wewa ochalaba STV embuga amanya nze Simon Chris Makanga tukyalina omukuku na Joseph Tamale Mirundi tuba tukyatunulira ensonga y'omukyala Arafa Masaba munnaye tugiteeke ebbali naye nga gwe yakatwegattako njogera okujjukiza nti twatuukibwa omukyala oyo kansooka ensoma ennamba ng'abeera apiiringa buli kaseera. Omukyala oyo Arafa Masaba alina omwana we bamuyita Ashraf Sengozi wa mwaka gumu n'emyezi 8 ne bamuyita Tambula ayavula bwavuzi ate ayavulira ku lubuto. Omwana oyo tujja muteeka ne mu programu eddako STV Girl Child n'omuwala bamuyita Kabanda. Programu ejja okubeera naye ajja kumutuukirira abeeko kyamulaga ffe kye tuyinza okukola kumulaga nsi nammwe mubeeko kye muyamba. Ennamba ye eri noti 775 32 37 10 0775 32 37 10 in case oyina obuyambi bw'osobola okuba nga oyamba omukyalo oyo anoonya milioni 18 asobole okuba nga atwala omwana we mu mawanga g'obuyindi asobole okuba nga afuna obujjanjabi. Katweyongereyo ne STV embuga ankubulire tugende ku kirala. Omusajja akola eddagala lya kansa ne gavumenti yali temufudde
naku ezo ne bamurecognize yazze mu miso nga adduka alina threats babadde bamwasizza namuwulidde nadde nomunoonya mulete mu embuga babadde bamwasizza naye ebyo miso gwe mugaso gwayo anti gwe gasolekawo essimu ye kati ejja kubi yaleesewo essimu by last night namaze obafuna bonna mutambulira mu motoka kale sijja jogera naye mbamanyi kati ebifaananyi bya miso yabakutte ne audio anti gasolekawo essimu kasa yakubye essimu eri essimu eyo nabamaze gwe ogamba nti miso is all over the world omwami oyo agamba afuna threats okuva mawanga g'abazungu ne waneeno kitegeeza ki oli alwanirira kulonoonya ddagala liyamba bannayuganda kati eyo gulupu eyinza okuba ng'eyagala mu bulaka emeringa abawe sente bamukange there can be an international gundi sireti but abo bonna bamaze abo tebakyali we muli wenna nze kasitoleka essimu kati oyo omusiru kyagenda okukola agenda kujja mu simu kati agisuule n'essimu yennyini ne bwogisuula gwe nakumaze ttiimu yammwe yonna nagimaze n'emmotoka mwe mutambulira ngimanyi tujja kwongera omwogera ku lwokubiri ekyokubiri nti omusajja yajja wano nga mu Germany n'atandika okukola amagulu gano ag'abalema ng'agatunda oba $5,000 kaali gagula $3,000,000 bamubattula essasi ate lwaki bali abagafunamu tebayinza kukkiriza ye yagatunda nga musajja mu Germany ng'ali mulago nga yagatunda $2,000 nga gavumenti egatunda $3,000,000 baba bamubattula nze gwe batasobola kuba kati ewaffe nagendayo nnaku ezo neŋŋendayo ekibonezo kiri eki mugwe ampulaningira bajja kukuba bokka amasasi oba motoka betomeregane baffe teri kirala anybody who seeks to plan to kill me two punishment agreed teri birala teri kubasonyiwa mujja kwekuba amasasi oba emotoka ebattire mu kkubo two things we decided. STV embuga weekend ewedde gye tubajja tugenda okuba nga tumaliriza waliyo omwami yatutuukirira nga yaweereza ekibuuzo kye ku WhatsApp number enamba eyo producer tugiteeke ku screen abantu basobole okuba nga baweerezaako ebizibu byabwe so that week ejja nayo tujja kuba nga tubiyitamu n'olwakadde katumalirize na kino ekizibu ky'ono omwami kye yabuuza agamba nti what can be done okudicongestinga ekibuga Kampala kubanga tukimanyi wakati wange naawe tumanyi nti Kampala abantu bagenda beyongerako buli mwaka bwe tutandika n'omwaka gwa 2018 abantu bali milioni 2.9 n'ozigwamu awo there was an increment of 5.03% okuva mu 2017 then 2019 ne tweyongerako kuva ku milioni 2 n'emitwalo 9 ne tuta ku milioni 3.1 that was an increment of 5.09 okuva mu 2018 2020 ne tweyongerera ddala milioni 3.29 million 3.298 that was an increment of 5.1% and then we tudda ku motoka mulimu taxi emitwalo 4 wano mu Kampala ono research gwe nakoze gwe nafunye muzeyi then emitwalo gumu n'ekitundu zezikolera wano emabbali g'ekibuga boda zo ate empitirivu ekibuuzo kiri nti muzeyi Tamale kyekiyinza okukolebwa okudicongestinga ekibuga Kampala nti nkuwadde Kampala omuterezi bwannema myezi 6 nga mumuddiza kiki oyinza okukola olwo Kampala problems are solved very simple the only because nti ababikola baagala kubba because I was invited to Nairobi I think 5 years ago they were planning to decongest Nairobi baleeteeka Kamunye ne baziwerayo you cannot buy a Kamunye in Kenya they were given a 5-year grace period nga tezingira era Kamunye baali bazibba wano paka libabbe ezange nenjibaleete nendeeta omusajja omubbi Kakensa yo gyogamba gyewafuna ku njuki n'enjuki mu nnyindo motoka nazivaako wano tebakyazibbawo kaakati wano mu Uganda buli kintu kye bakola bakikola bwa bubbi obaaya bakifunamu anti tekiba kyekyo you say we are going to become an oil producer if we become an oil producer we shall use diesel vehicles we can use buses
kakati if we can use buses, give the tax owners 5 years or 3 years, make it clear. In the next 5 years, we shall not allow Kamunye into the city. We shall not import. Don't use an ultimatum. Kubanga waliwo ezikyajja, waliwo eziri ku looni, waliwo eziki. Kakati zijja zemalamu zokka. Because 5 years, people realize tugenda kuyima tax zijja kubeerawo. Bano bannamugwanya bakeera bukeezi. Nga waliwo omukazi naye nanyiga nali njagala omukazi oyo basi nkaaga azire yalirabye ekiri mu kibuga ku ssaawa eno yaliduse ebikooyi biri waggulu nti ogobemu abantu leete basi nkaaga kuba obujuuzi omukazi omukagga ayina buli kamu singa bazireetamu n'olaba n'owanikako amayambala ako ate zitondeka zalagawa. You must have a gradual process. Nezo ezagundi zaite tezikola. Toyinza kutunda mbuzi noga nti ngule endiga nfune space. What's the difference between embuzi and endiga? What's the difference between Pioneer buses and the Costa? You know, the same. You have not solved the problem. The Pioneer buses ziganya okola. Ate itatondeka. Anti bajja okamunyinti ate ziri. Ate nga zitwa. Nabagamba n'ekyokubiri. Let us have an affirmative action. President Museveni nganze ne Ministry of Transport. Emmotoka ezo eza taxi nzigerera ebbeeyi nemanya emyaka gyazo nenzigulamu nenzitonera bugumu. To reduce these old vehicles, the ramshackles, if they are buying scrap, what if I get an affirmative action in Tikali, commercial value motor cane waiting and Minister of Transport? Abagala okutunda emmotoka zaabwe enkadde zonna nenzitonera bugumu. Nebakolamu metals. Yes, I can reduce the vehicles. Nebataddamu zireeta. 2, train. Ojjukira nti Musisi bamukubako ekifaananyi akasajja Katonda yatuyambye akasajja ne kagenda. Akasajja ka New Vision yako netumwebaze nga bali mu Kampala. Bagamba mubaleeta train wagons. Ne bapima okukoma empigi nawa. Nzijukira. Ne bakuba abantu ku leero ne babajjako. Ne mbabuuza abange. Leero rails zaani. Buli kibuga kiwambe. Kakati eyo naye affirmative action. Nti mu mawanga gonna kasinga obungi. Taxi bwe zalivudde zali zikoma mayiro 20 nga utwini gy'olinya n'okola ki ne weeyongera mu kibuga oli ne ebyo byonna bya bubbi ezo zonna ewo n'owino baamusasula dda biki abasajja ne babalemerawo kubaba ebyabwe tebikola. Olowooza ekyokukola Kampala flyover kiyinza okuyambako? Flyover kati kakubuulire lukwati South Korea tubisoma si byakagino ebiri gundi corruption oriented. Omusajja yakola flyover South Korea wa Hyundai yategeera nti these roads will be maintained. If you create flyovers using oil revenue and oil is an exhaustible resource, how will you maintain these flyovers? Kajina no plan. Oil, first of all, nawandika akatabo kange the oil cars nembaga nti ku nsi teri amanyi oil bwenji buli mu ttaka tewalimu byuma tekiriyo they can excite you nga taliyo. All these Central African countries, Central Africa where they had oil, where is it? You can have oil teri akubalira oil tewali amumanya ava mu ttaka technology ayinza omukulemezaayo. Mbadde ebyuma tubiina netugamba nti some countries have had oil nezisigala nga njavu. Kakati if you are planning about oil, oil n'omuplaningirako flyovers what? Oyinza okwesanga nga n'ezintindu zigudde. Anti nga tukirina future maintenance anti oli ku revenue si production. Bali abasajja aba South Korea Hyundai nkozi ya motoka era aba South Korea balina companies Samsung ne Hyundai. Ate Hyundai yali ya muntu era bwe yegezaako okweyingiza mu byobufuzi bagisuula. Yegezaako okwesimba ku president. Gwolooza nti abasajja mu India mulimu nga basatu bajaji tata n'omulala only 3 people. Nti economy okulaakulana mubeeramu bangi babeera abantu batono nnyo naye nga bawa omusolo naye bano tebawa. Era nze ekitundu nemanya nti bano bagenda kulakusinga. Abatawa musolo weebali, abawa omusolo baavu bo ne mubakeketa.
kakata ne mugenda okutunda nga kampani nene zote zisasula zina tax holidays ate omuntu wa wansi nga yabeezawo government anti yenkubuulira nti ebyawano biri upside down kakati yenkubuulira ne gamba all Kampala problems are solvable aba bodaboda bagambe bodaboda is an illegality era omuntu yenna akugamba ti bodaboda ebeereko kino is stupid toyinza kugamba nti an illegality bodaboda is not naye kuliko mu PSV bodaboda sasula PSV pase bodaboda means an abnormality bodaboda mu mateeka gaayo erina okutambula ng'eriko ettaala so that an incoming vehicle knows that it is facing a motorized object tulera tagiraba ne mu musana bodaboda erina okubeerako ettaala tu bodaboda bwebeeraga eno yebeeyisa motoka ziraga eno tetambulira ku mukono mulala yes bodaboda amateeka agagifuga tewali mukazi akkirizibwa kutuula ku bodaboda nga tali mu jiini tetulibwako kikazi Ministry of Transport naye nga mwasoma ki aga mateeka ni agasaawo nkubuulidde nti Japan Tokyo kyekibuga ekibadde kisinga okubeera mu bodaboda bodaboda have rules teri mukazi atuula ku bodaboda nga tayambadde jiini abawano olugira bweti naagwa nemugira gwe bagambyeko nti bodaboda ya transport bodaboda ya kyekireetedde obubenje waliwo passenger wakwata ennaku zino bagamba bodaboda zitana okusinga sirimu ate mubadde kimukimanyi bodaboda abayindi be bazireeta zitenye zikola accident babatwale mutwali babakulemu ebintu oba mubadde kimukimanyi Indians bring here bodabodas to cause accidents to extract organs and take them back is a strategy to create accidents by Indian companies. Mzee ategwa ebintu bira bulala nnyo. Wao nga tumaliriza nina data. Mzee nga tumaliriza. Amini singa abayindi abaddusa. Tulina dakika mbili zokka. Amini akitegeera. Nti baleta bodaboda ziri. Omuyindi adduka wana emisiri. Omuyindi atema butemi. Gavumenti yakyogedde. Tindaba kuwa omuyindi aterera bodaboda wano. Bodaboda tebasula wano. Nemuseveni bwayogera weewa tetugenda kubanga ate tusukka waawo okujjako okukakasa nti mubadde balayi balungi nnyo aba STV embuga tujja kuba tulabagano nakujja kuyaba Sunday tuba twogera ku nsonga y'omukyala Arafa Masaba omwana w'omulwadde wamutuna n'ensonga ez'okolebwa ekizibu kya congestion oba omugotteko mu kibuga Kampala Mzee Tamala agamba singa bamukwasamu ekibuga myezi 6 ekibuga bamaze okukitereeza bwe kigaana weewaawo amanya nze Simon Chris Makanga era nga njala okwebaza okutambula naffe tugenda kuzzaako program gye bayita Gauchawli n'omukyala gwe bayita Nakabanda era nga agenda kubaako ebizibu byabalaga ebizibu ayitayita mu bitundu ebyenjawulo na exposing ebizibu ebiruma abantu yo omulimu gwagukoze ne gavumenti etandikiraawo nkoze ne munnange okuli Donde Drone abadde ku kamera ku producer wange Farouk wamu ne mu control room mubaddemu Robert Jones mubeere bulungi paka Sunday ddako mweraba.